Ah, Dan, ate oli ku ntebe waggulu olinnye. Kiki kino kye mukoze? Kiki kino? Ndaba mukoze mukoze kalina. Ah, kalina kiki ekyo? Kati awo kaki? Kagendako nga ki nga nga tv naye fooko tezisobola kuyitamu ne zigwa. Wa oba mukoze kayumba kambwa kayumba ka charity mujja saa charity yebaseemu omwo Kazaga ki ekyakyoka naawe okola kantu ka fooko kati gwokola ki mundu jorani okola mundu eriwe mundu yeno ebirowoozo byebikubuzeemu oba matiriyo obadde okola mundu kika ki eyo sabasaba egundi efulumirawo esasi eh. ah! Munkubye obukodyo. Kakati lwaliro Sande mugenda saamika kusaba hmm? Eh, eggulo kusaba kwabadde kutya ate mwambulidde kusaba kwabadde kutya eh. Batusomesezaako ku Dani Daniel yagamba mbu yagamba ewa kabaka n'agamba ne wa Katonda mbu ewa Katonda ne wa kabaka siinaayo kibi. Daniel Daniel mutalinayo kibi nekyewunyisa nange bampita Daniel naye nze ewa Katonda ninayo ekibi newa ewa kabaka yo simanyi oba ninayo naye nga ewa Katonda yo ninayo ekibi. Kakati Daniel yamaliriza atya? Eh? Daniel yamaliriza atya? Batusomesezaako nga bwe bamusuula mu kinnya ky'empologoma bwe bamusuula mu kinnya ky'empologoma Leka naye kunnimba kyogera basoosula omuntu mu kinnya ky'empologoma. Bamusuula mu kinnya ky'empologoma. Ye nyabo, gyebaleko nyabo. Bamusuula mu kinnya ky'empologoma. Kati Katonda n'asindika malayika malayika ne zibimwa emimwa gy'empologoma. Yani mutandise kunnimba bulimbi ku makya. Empologoma ng'eba n'obusungu. Katonda agikakkanya. Empologoma tugambye baali eyo emasindi mu paaka y'emasindi ebabeera ebisolo. Daniel gye bamusuula. Empologoma bagiwa erinnya King of Jungle. Emasindi. Emasindi eyo. Naye mu bwe baali eyo baali bagenze fuka baali bali mukola enguudo ezidda ekigumba. Baali bakyakola. Kati oyo anti eyabadde atusomesa. Ye n'ayitamu n'agenda eyo. Yagenda osanga n'asanga paaka. Naye mbu King of Jungle akakabira ebigundi ebisolo ke babeeramu. King of Jungle akuba oluwa lumu. Wona wona ne bubuka. Obubuzibuzi obwo. Obubuzibuzi. Obuteekete. Teyabulyanga. Ah, era erina obulya. King of Jungle. Naye yo terabika ki misana. Kiro. Erabika kiro. Nevaayo ng'esooba. Ng'esooba nga keebase n'ekalya. Naye. Bamaliriza emirimu. Naye. Mujje tukolewo akome. Naye bagamba King of Jungle eyo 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 kuwa oluba lumu obusolo bwona bwona ne budduka malayika yo yajja n'egiziba omuntu. Eh, nesiba ziri gye basuulamu gundi Daniel. Eh, zonna zonna malayika nezigiziba nezigiziba empologoma emimwa gy'empologoma. Ka Daniel yavaayo atya mu kinnya? Tebatunyumirizaako ngeri gye yavaayo. Era bagenda kuddamu ku kyaki saaviisi eddako olwo babanyumize yavaayo atya. Bannange nange njagala kuba nga Daniel. Nange nno nange nno Ate gwe Daniel, naye gwe osumagira nnyo nga tusaba. Eh, anti Njagala bbanga Daniel. Tekikusumagisa nga tusaba Dan. Bwe tuba tusaba ku Lwokuna nga tusaba osulireko oteeka osumagira gw'omu ku bagenda okunaaba nga tusaba oyira amazzi mu mutwe. Simanyi. Kati ogwo omuzimu olina ogukutula ogukusumagiza nga tusaba. Kuba olina okuba n'amaanyi ng'aga Daniel. Yes. Eh, babasomeseza Daniel yekka. Waliwo n'omusajja Waliwo n'omusajja w'emicungwa. batusomeseza. Emicungwa gya bbeeyi kaalo. Emicungwa okugirya bagirya ku Krisimansi. Ah, emicungwa gino gye bakamula. Ng'alina mukyala we. Mukyala we nga mulwadde. Naye ng'oyo omusajja ye mukozi. Nga mukyala we buli kimu akikolerawo ku buliri. Omukyala nga yalwala. Omukyala nga yalwala. Naye yavaamu ekigambo eki njagala micungwa. Yavaamu ekigambo eki kimu. Njagala micungwa. Oyo omusajja n'agamba kati emicungwa ngenda gijjawo. Oyo omusajja omanyi yali ye yali muyambi nnyo. Nga ye mukozi n'omugamba nkusumira toyi ne bw'ogamba mulimira akulimira. Ne bw'ogamba kola ki akikukolera. Naye oyo omusajja alina ew'omukadde gye yagenda. Yatuuka ew'omukadde, omukadde n'asanyuka nnyo ng'amulabye. N'amugamba jangu wano yingira tubadde tusoma mu Bayibuli wano. Jangu tusome mu Bayibuli. Ne basoma mu Bayibuli n'afuluma wabweru n'ayozaako ku bintu n'atabula buugi ne banywa caayi. Ebiseera ebyo waaliwo obuugi. Waliwo obuugi. Buno nga buno bwe tunywa buno buugi. Aa singa buno. Buliwo tebwalingamu sukaali. Buliwo bwalingamu mata. Waliwo obuugi bw'amata n'anywa. Bwe yamalirizanga obudde bugenda ziba n'agamba nnyina okudda ewa mukyala wange omulabye. Bwe yamugambye ndeeteyo emicungwa. Mukadde n'amugamba lindako. Anti batabani Opupa nnyo. Omanyi abaana bange bazzeeko wano. Ne bandeetera ebisero 3 eby'emicungwa nga bingi. Kankuweeyo kimu naawe otwaleko ewaka. N'awulira ng'asanyuse nga N'awulira essanyu nga lingi nnyo. Ng'awulira essanyu nga limwetimbye yenna yenna. Bwe yadda ewaka n'akamulira mukazi we emicungwa, mukazi we n'anywa. Mukazi we yamala okunywa n'awonerawo n'ajja n'atandikirawo okwoza ebintu. Mukazi we n'amugamba mwami Mukama yalabye ekintu kye tusinga okwetaaga n'akituwa kyetukoleredde ebbanga. Emicungwa. Emicungwa. Naye emicungwa ku kaalo ako bagirya ku Krisimansi. Mukama yabaanukula. Gisinga okuba egy'ebbeeyi. Gisinga okuba egy'ebbeeyi nga bw'olaba wali eyo mu kyalo ennyama bagirya ku Krisimansi. Emicungwa giringa nnyama. Sorry kabadde kati ojja kanyumiza ne batoobo. Nabo bakayige busitole. Naye obusitole obuwandiika wansi. Noba ng'obusomesa bato banno. Ng'aka Daniel, ng'ak'emicungwa. Mwasomye bubiri bwokka? Twasomyeyo bubiri bwokka. Ne tuyimbamu n'obuyimba. Bubaaba Black Sheep. Oba obw'eddiini? Twayimbyemu akayimba akasinze okunsanyusa. Akapya mu bulamu bwange. Sabiti, sabiti, leero sabiti, anti leero sabiti. Kulabye onyumye, anti leero sabiti, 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 leero sabiti. Yodani kulaba onyumye, olaga wa? Aye tokawulirangako? Nali sikawulirangako mu bulamu bwange. Sawa bakayimba bwe batyo. N'omudigida. Naye mwadde munyumye oba akayimba tekaabako. Akayimba kadde kabalala ne mukagwamu. Akabadde kaffe. Kale ngenda kujja. Ate aga sukaali. Kale kanjije. Kale sooka abantu obabuuzeeko, obawuubireko. Sooka obuuze ku mikwano gyo gyonna. Olina bafaani? Eh, nze nina bafaani bange. Abadde simanyi. Simanyi. Amanya gange bampita Tumubaze Daniel. Eh. Nze nange nze omu ku bawanene ku Babongo Charity Foundation. Abagundiivu, omukukunavu. Eh. Omukukunavu Daniel. Uncle, Eh? omukukunavu kitegeeza ki? Omukukunavu? Eh. Ngenda kikolako research. Soka ekikoleko research kuba kati olina kuba mukukunavu. Nga bakwanywa tukwaniriza omukukunavu Dan. Daniel gwe basuula mu kinnya ky'empologoma. Sooka otumire ku maama Matthew. Tumirako maama Matthew. Ne Matthew. Nentumirako ne Matthew mwennyini. Tumirako ne maama Jackie Mirembe. Eh, maama Jackie Mirembe. Erinnya lyo nalikwata nnyo. Erya Jackie Mirembe. Eh. Maama Jackie Mirembe. Ha, kubirako ne tumirako ne mukyala Samali. Eh, ne mukyala Samali. Sekabembe. Eh, mukyala Samali. Sekabembe. Eh. Kakati nani? Tumirako nani? Noli anko. Ntumirako anko Kalimu. Niho. Ah, to kitegeeza ki ekyo? Gyebaleko ki ekiriwo? Niho, lulimi ki? Eh, gyebaleko. China. Oli mu China? Ah, asiri mu China. Eh. Ye yanjigiriza Oluchina. Eh. Manyimu ekigambo niho. Manyi bwe babuuza. Manyi bwe baddamu nga mubuuza. Ne Jjajja Alice mutumireko. Eh, ntumirako Jjajja Alice. Ne Madam Madam Sophie wamumaze? Ah, Madam Sophie. Eh, wamaze Madam Samali. Madam Sophie ne Mama Samali. Mwana mwena mbasabira nnyo. Buli lwe nsaba mbateeka nnyo mu ssaala zange. Obasabira ki? Obasabira ki? Basabira buli kye bakwatako kiweebwe omukisa. Kiganje. Kiganje. Eh, mama Jane agenda zaala ka baby, musabire asumuluke bulungi, azaale bulungi ka baby. Agenda zaala ka baby. Nga kali akasagga. Nga kirungi nnyo. Kali akasagga. Kasagga. Mama Jane agenda zaala ka baby. Nga kalina wange eri akasagga. Naye katagga atalina kasagga atalina ttama. Likyaliko. Sooka omusabire azaale bulungi ka baby. Akasika. Kozi mama ani? Ah, Mama Jane. Mama Jane. Naomba kusaba. Ayi Mukama Katonda waffe oli wa kitiibwa, oli wa ttendo, osaanidde ogulumizibwa ayi Kabaka wange. Tugulumiza tukutenda Mukama Katonda. Nga bw'agamba Zabbuli 119:105. Kye kigambo kyo kye kitangaala ky'ekkubo lyange, era ekitangaala eky'ebigere byange. Ekigambo kyayi Kabaka wa bakabaka, ka kibeere ekitangaala eri abantu bonna, kibeere ekitangaala eri abo abatulabirira, kibeere ekitangaala eri anko waffe Mutandiki Babongo, ka kibeere ekitangaala eri Maama Sophie, ka kibeere ekitangaala eri Maama Jackie Mirembe. Mukama Katonda wange, ndi wano ku Babongo Charity Foundation. Nsabira Mukama Katonda wange abantu bonna bonna abalwadde ayi Kabaka wa bakabaka. Nsabira Maama Jane ayi Kabaka wa bakabaka asobole osumulukuka Mukama Katonda wange bulungi. Mukama Katonda wange omuyise mu lugendo lwo Mukama Katonda wange. Omuyise mu lugendo lwo Mukama Katonda wange asobole odduwangula Mukama Katonda wange. Ekigambo kyo kimubeerere ekitangaala mu lugendo lw'ayi Kabaka wa bakabaka. In Jesus' name we pray. Amen. Sooka omuyimbyemu akayimba. Weebale Yesu, weebale Yesu, kyenna kyendi lwa kisa kyo. Bangi bafudde, bangi bazikirira, naye nze kyendi lwa kisa kyo. Weebale Yesu, weebale Yesu, kyonna kyendi lwa kisa kyo. Bangi bafudde, bangi bazikirira, naye nze kyendi lwa kisa kyo.